nyumba yo wagisangako X ng'oli mu bitundu by'omu Lubigi mukwano bweyiya biizo bakoona wali kisa okitegedde ekintu ekyo so oba mu bitundu by'omu Lubigi Nansana waleka nga wawedde mukwano weeyiye nga bukyali ennyumba yo kasita ogisangako ekiyitibwa X nga X eyo woogiraba eyo mukwano eyiyo nga bamenya ezo zonna zigenda kuvaawo naye omwavu wakufa ezo X eyiyo nga bamenya naye nga amawulire genfunyeko nti bano abantu babadde babalabula dda n'okusasula nga basasula naye abantu be basasula bwe balaba nga babadde sente babagamba nno tugenda kumenyawo nabo ne bafuna be batomeza kati be batomeza be bakalimu yakumenyebwa eno yakumenyebwa luli ekyengulu nga mbadde sinalaba yezi X naye nga mukwano luno nga wolulaba lutobazi naye omwavu wakufa bannaaye tusabireko bannaffe abagenda okubeera nga ate bagendera mu kavuyo kano wamu nabo abagendeddemu kuba batandika dde okumenya eno tuli mu Lubigi tugendagendako Nansana eyo tulabe gye bamenya edda naye nga bannange mbeera si ya mulembe buli omu waali yamanyiwo bintu byakusabirigana ennyumba ezimu zikyali mpya ezimu nkadde naye nga munnaye ekintu kikugwako ne bagenda kukumenya nga tolinawo otandikira abamu puresha z'abakubi abamu bafudde abamu bagudde eddalu abamu puresha z'abakubi bafudde so bannange bintu si byangu naye nga mukwano gwe wena nga onoonya poloti mukwano nze nkubiriza okubeera nga togula mu lutobazi togula mu kisenyi saawa yonna kisobola okutuukako ekituuse kuba osobola okugula poloti eyo nga bagitunda sente ntono nnyo naye nga mukwano ogenda giteekamu sente nnyingi okuzimba ate obe nga wakamala okuzimba ate ebintu bikubijjire amu batandise ddo sengula ebintu byabwe iwabaddewo kayumba nagamba kaneetegule nga bukyali ate mbe nga nkatwala ewalala nga ebintu si byangu n'omulundi n'ogumu ekizimbe kya mugagga nakyo kiriko X bagenda kiyiwa ku ttaka nga tebeebuuzizza ku muntu n'omu awo okiraba kiveeri nyumba z'abagagga zonna bagenda kukola ki kuziyiwa ku ttaka awe nkugambye nti omwavu wakufa galera omwavu wakufa nabadde yakazimba n'amaduuka ge bambi teganayingira mu muntu n'omu nago galiko ki X ebibaluwa byalumyerumye dda X zembagamba zeezo X kaba kabiddenja naye nga tusabirigane annange ono mugagga abadde yakayizimbisa 99 ekizimbe kye nga tekinnaggwa abakuba obulango nti mukwano anti wetugenda mmenyawo kirabye eri sayidi yonna wano tuli mu Lubigi tugenda kugwa ku kkuba eridde Nansana n'Ebusega buli kiramu wano wonna kyakuvaawo X ne ku gate eyamenye kati bagana gikuteerako okulaga nti toliiwo X zize emmanga zalumyerumye dda naye bano bateddeko X babawaddeyo ennaku 2 olwaleero ennaku 2 olw'enkya n'olw'omukaaga ku Sande badde mu kaweefube w'okubeera ng'ate bakola ki ng'ate bamenya bannange Uganda
tesoboke kati wogenda okulabira waneno obubbi nga bweyongerera abalina amakomera mwongera okugagaziya kuba abantu bagenda tandika okubba kyekituufu ekisooka emirimu gyennyini tegirabika omuntu omuggyeko awantu wabadde asula omuggyeko awantu wabadde akolera okitegeera obubbi bugenda kubeera nga bweyongera kyekituufu mayumba gagenda kwongezebwa ebbeeyi wakati essaawa eno ayinamu kasente anoonya wakubeera kitegeera talinamu kasente swits zigenda kugira abantu bagenda tandika okusula ku makubo onaalaba ejjano naye tusabirigane buli omu mu ssaala ye buli omu mu ddiini ye mu lulimi lw'osoma katonda ennimi zonna aziwulira ano ngambe tuli mu lubigi naye nga olaba buno obuyumba bwonna obuliwo bugenda kubeera nga bukoonebwa x ziizo naye buli kayumba koyitako nga kaliko x newebambi bibi kaba kagenda kumenyezebwawo bannange eri saidi emanyi nti nejjasi bamaze dda omumenyayo eri ewusukka kkubo laba ekizimbe kiikyo kiri wali okirengera naye obulamu mukama katonda byasinga okumanya oba nga olinayo omuntu oba naye mu bitundu bino bye bamenye bambi osobola okubaako engeri gy'omuyamba bambi muyambeko naye embeera si nnungi owaye bafarida gyasangambye mbu wano wagulanga kyakyukya ki yali waaki yali alunda enkoko nakyo bakiyiye ebinnyo ku ttaka naye bannaaye omuntu agenda kukola atya abantu bagenda kufa kyekituufu wano nawo tuli mu lubigi naye nga tuli kukuba eryambuka ennansana ku Jenina Uganda bizimbe babiye ku ttaka bano abasajja tebasaaga ya rabbi mwavu wakufa ku luno ongambye ekinaabiro twazimba tetuli ku mataka g'obwereere.